It is the final channel. Be in the know. Akatambi, akatambi kamubuzi. Ah, anna. Ah. Wana weekend yenu. Bekoze chintu. Obutambi bwazunze. Abana eva isabe chitende. Abamu mpuni labagamba oba na Kenya. Voice notes zimu zingamba oba na Uganda. Abana labagamba oyo. Mana alimu senior 4, senior 3 vac. Kwe gamba. Ebigambo bingi byongeddwa. Naye olwaleero nze kwogera ku mwana muwala ono owa Mubs. Naye nfunye abamanyi nti bamumanyi. Buli omu ambuulira kikye. Naye nga kyonyinza osooka okugamba si ye yatadde akatambi. At least buli ambuulidde assumption gy'ampadde mbu si ye yatadde akatambi ako kateeka ku mikutu. Araba yesoka kigambibwa mwana muwalono akatabikano yakekwata nakasindikira omwagalwawo omwagalwawo bino bitubera tuyimba nti bakaba sajja banyuma oba bakaba kazi banyuma yikata bakaba sajja banyuma aha buno omuchala omwamiwe ye yagudde kusimu nafuna akatambikano nagamba kale kanchikole mwenda nyo wala wa university mulowoza twagwako kankulage nasindika akatambi ku mitimbagano bwe katone kabiranga katambula na mwana muwalo nayo lese kitone anaye kitone bacho gerede biwanfu ne bitone empale nga yakocha nyo yebanaye ngoli bubi enkovu wachi gwe oyali mulwanye enkovu ngazi itiride. Buli omu yayogedde byayogera katambi. Alaba yesoka nti mukyala wa boyfriend we oba man friend kati simanyi boyfriend kikoma ku myaka emeka. Sebo sango omusajja ali myaka asatu nagamba ali boyfriend kale mpozo asatu abakyali yo abakyali boy kale myaka ana mweta nagamba my boyfriend gambira odala my man friend Muko waifu ye yatadde akatambi kano na gambo wana wa university kuba mwana mulaba yali muka university ka Chubikondoza hostelo mwana alagandu avunanyizi olaba ina ne mask ngali mu nyumba ye ekyalisi kyandazenti no mwana mwalono avunanyizi mask kweri kitegeza abafulumyemu abajibise bwenna naye mbuno omuchara ye yabutaddeyo nti wali atubulira boyfriend abalala ne batandika mbu yakyawaganye ne boyfriend we nasala wakole ebyalwasa ate ku butambi obukadde bwe bwanyumirwanga bonna kyamanyi omukwano guno guvuga speed omuntu akozesa ebintu mukwano nga byakuvuga speed ate nayo lwakuba oli mukwano so maliriza dalanga wevuze stupid nokola kyota ina kola kiri ku side zonna abachala n'abami n'abami be basinga okuvugisa stupid ye mbeleza akonda beko kyogendo laba ko kyota genda kulya wachi werumye emisuwa ye wachi werumye emisuwa olumala okulaba ko nokola otya nofuna amanja agakutwala ko stero aga kutwala kuloji aga kuvugisa moto ke kiro chichi kito cho channel mo kutegera ne mukanda beko kanda beko kanda beko nyuma anyuma njo kanda beko singo ba wesi gagogendo sindikira akatambi naye nekirala olina okubeera shiwa nti womala olabako deletinga tokuuma bujulizi teri agenda kusaba bujulizi obwo bwoba olabyeko deletinga sijja kwogeranga musumba nti oba tokikola oba ki omukwano guba mukwano era omukwano gubuza amagezi kituufu wadde advice gye nandi wadde abawala tokkiriza kusindika nawe omusajja mpulira waliwo n'abakazi abasaba abasajja kandabeko temukiriza ebintu bino byanne bwo kutegeera waliwo story
yali ya Germany na USA. USA nga yo che yakola egula amasimu amakadde gonna okuve Germany. Gobuli wogamba nti simu yo nkadde. Mutero okulaba abantu abagula ebintu ebikadde. Kati USA intelligence yo ngegula amasimu amakadde age Germany. Nga waliwo software asobola okuzza ebintu byonna byoba wali wateekako mu simu yo. Waliwo kachipu akabizza. Kitegeeza ki? Wodeleeting ekintu. Ngera olabeera onyize deleeting atokyokyezza. Example nyangu abakozesa computer. Hard disk esobola okurashinga. Oba n'ogideleetinga. N'ogenda n'okola recovery buli kimu ne kidda. Kyofuula abasikiriza mu kusharinga butambi. Nti newe nakadeleetinga esimu eyo waliwo abakugwa basobola ofuna software kyovola abaye babakwata abakujjako esimu basobola okurikavalinga buli kyali kibadde ku simu eyo. Ekyo kyebatagamba abantu ba bulijjo nkibagambye esimu yo buli kyoteekako wadde odeleetinze kisobola okubeera recovered. Eyo incident yaliwo eya Germany ne USA. Nga USA gula amasimu amakadde agaba Germany ebabege emanye kiki bakola. Okubega tekitegeeza nti balina obulabe bwe bayinza okuteekako. Naye ebeera research musinga kwogera kuki. Esobola okubeera nga ya business. Aba Germany beetaaga ki? Abana Uganda beetaaga ki? Okitegeera olina akolezaako business idea ogenda olaba aleso solution yennyini gyembadde mwetaaga. Intelligence si byakulwana byokka. Intelligence nene nnyo. Akuwa mna iraba fidi kwa intelligence ya mwaya kuruwana. Ani agalo kujako government. Katibuwe chute wechiri. Tosindi kakatambi. Kubanga newa naka deleting. Wali wo software as all of this. Katimbo chigambi. Omwalo onu. Yachawa kanye ne boyfriend we. Nako lebi ya ruasa. Na wanikayo. Mbu. Byambu mbwendala esembayo jebangambi kilo ozebwa mwana muwala ya bidwa kesimu ye nebagala okumu blackmailinga nga bamugamba tuwe sente omanya ababibe naku zino bazibu edango omubya kunyakule simu no manya ageze jitunde emitwale eta nekati ababi bantu bagezi nnyo simu. Akubaka esimu najigulawo nakebera n'ebyama nasoka ata kusabayo ku sente mbwa bideleetinge kwegamba ate era nowozi bawa babisharinga kati kyandi badde kya makulu wadde ngambye ndino waliwo software a recovering aisi wobo sharinze ekintu ngecho delete ki deleting tolina musango oli abala byeko nawe ngola byeko delete. Na yebi ndo vyo kubeira andi esimu yo jirina o wababi enaku zino bachimanyezo zi smartphone. Ababi wali advanced wali wainzo kukubira. Halo, ontekede, omuzeko nyo muganda wange nkubuliza wo gwani. Iraba manyi zanero bamanyi abuza nyo gwani. Hii choka ama tontekede, ninadiru wafunye muo buzibu wano, wani nyambia yone mitu wale ebili gwani. Ochitegeira. Kati ababi bachikozesa nnyo ennaku zino ngo ufere bweyongedde babbe simu za abaana ba campus ate bamanya ba campus bannaye mubaamu obuseegu simanyi wati esimu y'obwa campus ebaamu obuseegu obubwe obwa banne kati mbubaamu byeke simu nga Masaka we yatugamba tebaamubbaka esimu ne bagezaako mu blackmailinga bye bifaananyi eby'okufuluma. Kubanga mu butuufu teri ya yakola katambi ako. Nakeshe yali ingira yeka ku mitimbagano amateeka gabakwata mangi. Nawo okuswala abantu bangi bakola ebintu nga tebaagala ensi ebimanyi. Teri ayinza kuddira kitundu kye kyakyama ku kifuula kya lwatu yeke nnyini. Wabaawo obuzibu nsobola okutegeera mwana muwala ono. Naye nga byebyo mwennamu abadde mubuuza akatambi obutambi obutambi bufuuse obutambi. Aka kitende naka mubuzi kekali wakano keka mubuzi. Haba mbanga mbeza nero wachi tokateka mne tukalaba. Amateka teganzi kiliza.
nsobola okukola sitole. Sitole no sijikola kulumya mwana muwala. Njikola, ndikumu abagobere la kuba ke mitwalo 10. Wensobola okutasa ke mitwalo 4. Nti yensobi sijikolanga. Nzawo mbansiko walinze. So, sikola sitole no kulumya mwana muwala ono. Naye nino jikola. Gwe nawe aliye yagoberera final channel. Omanye nti kino ekintu kibi. Nkitegedde. Okitegeera. So, kye kikoza stories ino. Tewali iwo nnyo kulumya kubeera. One mwana muwala. Bamugumu. Uganda nyangu. Wiki bili tujja kuba ku kirala. Toti annyo. Katusabe nti polisi. Tekunonyereza ako nyate kumalako mirembe gya. Mirala na yate namwe muyige. Obutambi buno. Tolina nsonga ekakwatisa. Abayagala okulabako. Nga ddala osazeewo omulageko. Muyitire ddala gye. Alabire ddala ku kintu kyakwatako. Okitegeera. Teri nsonga lwaki ondagako ku simu mailo 5. Woba osazeewo kundaga kompyuta nzije ndabireko ddala. Hey! Ati wali ebigala zanira ayagala ebyebbola. Naye nawulidde mu n'abaana ennaku zino batunda we batyo. Mbusewa asoka na jaribu asoka na kulaga kuno manya chono sasura. Mbili nyomu kampasi. Ye mbiolida. Mbuno sewa kulaga kuko Instagramu Snapchat. Yeo na siri yu na ye. Njabana wetu ndira dala ku Twitter. Yifana nyibia bashi mtumba mbidawa. Oliyo kuse chifana nyinga alivu te wadyo. Noloza mbuna enda chakola mbo bapozi inga karicha. Kumbe. Yenetu nde mpiedi wo. Yivyo kuimi nila kukubo babi vako. Bayi mirira masimu gabwe na kwata butambi. Nyongelo kujukisa nti mwana mauli lika kutusibwako Dreamline Pictures 256. Baka furubo kube bifananyi. Mugende yo. Mubawe miri mubakole. Omukulu mugisha yata dewe mitwalo 10. Oluimba kusagara ye challenge ya wiki eno. Gwekasita ono zina. No zinira darabulunji nyo. Mulo uza ngamba kuzina chii. Kuzina kusagara. Ii no zinira darabulunji nyo. Ka video kasindi kwa 0705880752 WhatsApp ya final channel. Okasindi ke sengo singa abantu bonna abazinye emitwalo 10 wejiri obe 5 ne mpapa 2 naye nga Friday no tujagabe emitwalo 10 ku final channel. It is the final channel be in the know. I'm out. Katibiri kukamo vari kambo vyange vya mpola mbika takata wengu wana kulira kundongori katinji kuba wozina wekule ngoma weku sota sota wozina laba waka kankanya laba waka kankanya laba waka kankanya adambula zina toba munange nyo gano vando galaba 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 usagala Sakala, hey, Uganda, do Sakala. Uruguana, Sentula, Masetula, Asatula, Gasamasa, Sentula, Masetula, Asatula, Uruguana, Sentula, Masetula, Asatula, Sakala, Sentula, Masetula, Asatula, Usakala. Hace tula, se grabia, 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 se gr
kite yo yo si jite gede Kona danse chidongo na kubide Hit ku hit ni kati nombi alali Timo malidi we la nashimi awali Mutala ku mutala Mutala ku mutala Mutala ku mutala Kakankanye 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 Awa kakankanya Atambula zina Oyo mungu ya mua Nani alina figa Atambula zina Mungu ya mua Nakali na figa Toba munange nyo Ganova doga lava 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 Usagala E kampala dusagala Dusagala Usagala E yukana dusagala Olobana sekula masetu Asetula, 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 Asetula,